atenderezebwe mukama waffe Yesu. Agulumizibwe Katonda nannyini kisa mukwano gwaffe asinga. Tumuddize ekitiibwa n'amatendo atukoze bulungi. Wa kisa okwagala kwe kulungi gye tuli. Omukono gwe gwa kisa gutulabiridde gutunywesezza. Nkwaniriza mu mwezi guno omupya, nkwaniriza mu mwezi ogw'okukwata ku bibi mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Agulumizibwe Katonda omwesigwa mu Okitoba ono olwaleero ng'oli mu Okitoba. Yeebazibwe Kristo akuleese mwezi omupya, akufudde omupya mu maaso ge. Atenderezebwe omulungi Yesu. Akola byesigwa kubanga mwesigwa gye tuli. Naffe atukubiriza okubeera omwesigwa. Haleluya. Yesu Kristo yeebazibwe. Nkwaniriza mu Okitoba. Nkwaniriza olw'ekisa kya Katonda, my sister, my brother. Atenderezebwa kumi yakulosingisiza n'akuleeta mu mwezi guno omupya mulungi. Asaanidde tumuddize ekitiibwa. Ye Katonda w'abalina omubiri wonna, tewaliwo kimulema. Mwesigwa akola obwesigwa ne tubulaba, kubanga naffe bwe tufuuka obwesigwa gy'ali naye atukolera obwesigwa. Ne tuliraana obwesigwa, ne tuyonka obwesigwa, n'akola obwesigwa. Mwebaze oyo akusomosezza okuleeta mu mwezi guno omupya olw'ekisa kye n'obulungi bwe. Atenderezebwe Katonda omulamu, atenderezebwe akwagala, atenderezebwe yakuyita, atenderezebwe akumanya, atenderezebwe amumanyi. Tumuddize ekitiibwa n'amatendo. Buli situation yonna ogenda giwangula kubanga olina Katonda omulamu. Atenderezebwe oyo kubanga mulungi, asaanidde. Katonda omulungi omwesigwa, tumuddize ekitiibwa n'amatendo kubanga mulungi. Yeebazibwe Katonda omulamu, asinzibwe omutonzi w'eggulu n'ensi. Yeebazibwa kumi, yeebazibwa akwagadde. Tumuddize ekitiibwa n'amatendo nti mulungi. Oli mwezi mupya era Mukama akufudde omupya olw'okwagala kwe. Yeebazibwe Kristo Yesu oyo. Tumuddize ekitiibwa n'amatendo. Nkwagaliza omwezi ogw'obuwanguzi mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu, omwezi ogw'okukwata ku omwezi ogw'okukwata ku bibyo, omwezi ogw'okukwata ku lizati eziwangula. Yeebazibwe Kabaka wa Kabaka kubanga mulungi, asaanidde. Katonda omulungi omwesigwa, tuwonga mikono gyo. Okitoba tumuteeka mu mikono gyo. Weebale gwatusiza mwezi omupya n'otufuula abajja mu maaso go. Ayi Kabaka wa Kabaka, twaniriza amaanyi go n'ekisa kyo n'obulungi bwo. Taata bujje butukulembere. Kitange oyogere gye tuli. Taata tunalisiivinga okuva gy'oli mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Twaniriza Omwoyo Omutukuvu enkya ya leero ajja akola ebikolwa eby'amaanyi, ekisumuluzo ky'omwezi guno. Katonda omulungi omwesigwa, ky'otuleetedde gye tuli enkya ya leero kibeere eri omukazi, kibeere eri omusajja, mu mannya g'Omwoyo Omutukuvu. Osaanidde Mukama okola bikulu, gwe atulese olwaleero nga lumu. Naffe tuze maaso go nnamba emu waffe okola ebya nnamba emu eri abakazi n'abasajja. Tukuddiza ekitiibwa n'amatendo nti otwagadde obikoze Mukama. Taata tutulekeredde naye tulaze obulungi bwo n'ekisa kyo. Oli mulungi, osaanidde. Ayi Kabaka wa Kabaka, ssebo omulungi waffe, tukusinza tukugulumiza kubanga oli mulungi gye tuli emirembe n'emirembe. Amiina. Atenderezebwe akwagala, atenderezebwe akukuumye, atenderezebwe akulaga ebyekisa kubanga mulungi. Tumuddize ekitiibwa n'amatendo kubanga atumanyi emisana n'ekiro mulungi. Tumusinza tumugulumiza kubanga atwagala. Atenderezebwe eyakuyita, akumanya, akwagadde, akukuumye. Oyo omukuumi ow'olubeerera tumuddize ekitiibwa. Agulumizibwe Katonda wo, atenderezebwe Katonda wo. Wakisa asaanidde, tumuddize okwagala, tumuddize ekitiibwa kubanga mulungi, asaanidde. Agulumizibwe yakumanyi, agulumizibwe yakuyita, agulumizibwe yakola ebyewuunyo kubanga mulungi. Yeebazibwe Katonda, atenderezebwe Mukama Katonda, asinzibwe olwaleero nga lumu Okitoba. Ekigambo ekirangirirwa kinywera olw'okwagala kwa Katonda. Tusinza tumuddize ekitiibwa kubanga mulungi. Tetuliwo ku lwaffe wabula tuliwo ku lw'eggulu, era eggulu lye likola ebyo. Tuzze okulangira ekigambo kya Mukama Katonda. Okwate ku ebyo by'otasuubira kukwatako. Byobadde tosuubira nga tobirowoozaako nga gw'olina pulaani ng'ez'omwana w'omuntu, naye ng'eggulu ligamba nti ekyo ky'oluubirira ky'ogenda okukwatako mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Tumuddize ekitiibwa eyatulese mwezi omupya okutufuula abapya mu maaso ge. Agulumizibwe Katonda omulamu, atenderezebwe nannyini kisa. Tuzze okulangira ekigambo okunywera mu bwakabaka bwa Katonda eri omukazi n'omusajja oyo anoonya Katonda entakera. Yeebazibwe Mukama, atenderezebwe oyo eyakulese mu mwezi ogw'ekkumi. Omwezi ogw'okukwata ku ekyo ky'osabira, omwezi ogw'okukwata ku ekyo ky'onoonya.
mu linnya erya Yesu Mwana Katonda omulamu. Taata tukwebaza tukusinza tukugulumiza kubanga oli mulungi. Okola bya kisa, okola byesigwa, okoze obwesigwa gye tuli. Ogulumizibwe emirembe n'emirembe amiina. Katonda wange twewonga mikono gyo, omwezi guno tugwonga mikono gyo kubanga era gwatugutuwadde. Katonda omulungi, Katonda jjajjaffe Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo, mu linnya erya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu tweteekaawo bw'oli. Era twefumita awo mu kwagala kwo, wetwefumisa olw'ekisa kya Katonda, wetwereese emisinde ddala, wetukuŋŋaanidde Mukama okole ebyesigwa. Katonda ku bwezinge bw'ensi eno tuli mu maaso go ssebo. Okole ebyesigwa mu linnya erya Yesu Mwana Katonda omulamu. Okola byesigwa kubanga oli mwesigwa eri abakazi n'abasajja abakunoonya. Katonda wange tudduse emisinde olwaleero nnamba emu, tutandike n'ennamba emu, tunajaguliza mu nnamba emu, tunatenda nnamba emu, tunamuddiza ekitiibwa n'amatendo nti mulungi gye tuli mu linnya erya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu. Osaanidde okola bikulu taata, okola bya nsonga, tukwebaza tukusinza kubanga oli mulungi. Webale ffe b'oleseewo, webale ffe b'owadde ekisa, webale ffe b'owadde amaaso go taata. Tukuddiza ekitiibwa n'amatendo kubanga oli mulungi. Ogulumidde ku Namulondo yo okola bikulu Mukama, okyusa ebiro by'abakazi n'abasajja. Taata tuze maaso go, okyusa ebiro by'abakazi n'abasajja kubanga tandika naawe yegwe nnamba emu, yegwe omubeezi waffe ow'olubeerera. Agulumizibwe Katonda omulungi oyo omubeezi ow'olubeerera, akyusa ebiro by'abakazi n'abasajja. Tumuddiza ekitiibwa n'amatendo ku bwezinge bw'ensi eno, emisana lino ng'ettuntu nga buli mukazi n'omusajja alaba nga takakibwa kulaba. Taata tukuddiza ekitiibwa n'amatendo. Gwe yasazeewo n'otuleeta mu mwezi guno omupya nga buli mukazi n'omusajja ali waali olw'okwagala kwo. Katonda wange tukusinza ayo Mwoyo Mutukuvu nga tukuddiza ekitiibwa n'amatendo, yeggwe omulezi waffe. Weebale gwatulera ne bwe tugwamu amaanyi osigala olera. Weebale gwatuleze n'otujja mu mwezi ogw'omwenda katutulese mu Okitoba, oli mwesigwa, okola bwesigwa. Tunakusinza, tunakugulumizanga, yeggwe asinga, yeggwe omutonzi waffe, yeggwe omununuzi waffe, yeggwe omusasizi waffe. Tunakuddiza ekitiibwa n'amatendo nti oli mulamu gye tuli, okola ebyolamu gye tuli. Katonda omwesigwa, Katonda Omwoyo Mutukuvu, tukusinza emisana n'ekiro kubanga oli mulungi. Osaanidde ku lw'abakazi, osaanidde ku lw'abasajja, abo abakunoonya entakera, abasinziira entakera, olw'ekisa kyo n'obulungi okubanga oli mukulu taata. Osaanidde, ogulumidde, osinziwe emirembe n'emirembe, amiina. Tukuddiza ekitiibwa n'amatendo kubanga okoze ebiramu gye tuli kubanga oli mulungi Yesu. Emirembe n'emirembe, emmeeme zaffe zisinza, emmeeme zaffe zeebaza kubanga yeggwe omutonzi w'eggulu n'ensi, tuli mu maaso go taata. Ku Friday eno nga lumu taata, obeeko omukazi gw'otandika naye, obeeko omusajja gw'otandika naye, era omalirize naye olw'ekisa kyo Kabaka wa Kabaka. Okole ebyewuunyo mu mwezi guno ogw'ekkumi kubanga weewuunyisa abakazi n'abasajja abakunoonya emirembe n'emirembe. Katonda omulungi omwesigwa, twewonga mu mikono gyo, twewonga mu musaayi gwa Yesu Kristo, ogwo omusaayi oguwanguza abakazi n'abasajja bano be bayita saabisuubira ssebo. Taata ffenna tuli tetwabisuubira naye ekisa kyo kiramu gye tuli era kikola ebiramu gye tuli kubanga tetwabisuubira. Oli mulungi Yesu, okola byesigwa, amafuta n'ekisa kyo kiyiikira buli mukazi n'omusajja akunoonya entakera. Oyo asigadde ng'akunoonya kubanga tetulina we twekweka nga si wawo. Osaanidde Yesu, emirembe n'emirembe tusinza. Kabaka wa Kabaka tweyama gy'oli maaso go nti tunaakunoonyanga emirembe n'emirembe, amiina. Gwagaba obulamu gwawe, tuwa omukka gwe tussa, gwawanirira embiriizi zaffe, gwawanirira enda yaffe, okulangira ekigambo ekirungi gye tuli taata, tukwesiga. Katonda omulungi omwesigwa, twetaaga kukkiriza tulyoke tulabe empyazo nga zitugulirawo nga zikola ebyewuunyo gye tuli. Gwagaba emyaka ne tusigala nga tuyimiridde busimbalaala, kyekisa kya Katonda. Taata tukusinza, tukuddiza ekitiibwa ku mulembe guno eri abakazi n'abasajja abayitanga bagamba nti amiina era amiina. Ayi Katonda omulungi omwesigwa, Yesu omulungi omwesigwa, gwe yayiwa omusaayi ku lwaffe, gwe yeetika eby'omukazi n'omusajja. Katonda omulungi omwesigwa, tukusinza. Taata oli mwesigwa eri abakazi, oli mwesigwa eri abasajja abo abakunoonya entakera. Tunakuddiza ekitiibwa n'amatendo eri abakazi abo abali awo ng'olwaleero be balinga ababuulira enjiri eno naye nga Mukama bagisheeringidde abalala nti jangu tutandike ne Yesu tumalirize ne Yesu. Mukama taata bawe omukisa abakazi abo n'abasajja abayisa abalala nti mujje tutandike ne Yesu tunamaliriza ne Yesu kubanga mwesigwa. Taata balabise ekisa, leka amaaso go gakulaba ennyo ng'oli ku bo, ayi Kabaka wa Kabaka. Leka ekisa kyo kikulukute ng'omubisi gw'enjoki eri abakazi n'abasajja abo abasheyalinga amaaso go n'okwagala ku Mukama.
Taata tetuliwo kulwaffe naye ekisa kyo kiramu kubanga mu kulowooza kwaffe ng'abaana b'abantu tubadde tetulowooza nti mu maaso gano tunabeera mu kaseera kano tunabeera mu maaso go. Naye olw'ekisa kyo n'okwagala ku Mukama okikoze, laba ekisa kyo bwe kituuse ne mu Buwalabu ne mu nnyumba z'Abasiraamu, ng'abaana ab'obuwala bakola emirimu, ng'abaana ab'obulenzi bakola emirimu, naye ekisa kyo ne kiwaguza ne kibeera awo mu linnya erya Yesu Omwana Katonda omulamu. Ayi kabaka bakabaka, ensi eno yiyo n'okujjula kwayo kuko. Ekigambo kyo kino kyatuuse Kuresha. Mukama ab'Ekuresha bakuba mu ngalo nga bagamba nti oli mulungi osaanidde era okola bwesigwa. Taata tunaakusinzanga, tunaakudizanga ekitiibwa kubanga oli mulungi emirembe n'emirembe. Amiina. Tweyama mu mikono gyo ssebo taata nga tugamba nti tutandike naawe taata, tusigale naawe, tusulenga naawe, tutambulenga naawe. Kabaka bakabaka gwe omuyinza ow'ekisa. Kitange jangu oyinza abakazi n'abasajja kubanga taata tunoonyeza amaaso go taata, tetuganoonya lwa competition ne tuganoonya olw'obuwanguzi mu Kristo Yesu. Tuganoonya olw'okukulaba emirembe n'emirembe. Amiina. Oli mulungi Yesu, osensera abo abakusensedde n'obalaga obuwanguzi mu linnya erya Yesu Omwana Katonda omulamu. Tukusinza tukuddiza ekitiibwa kubanga oli mulungi emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi kabaka wa kabaka, woyingira tokonkona naye emmeme ekuguliddewo ogiyingira n'ogiraga ebirungi ebyekisa. Kabaka wa kabaka taata, mpulira ng'emmeme yange yeewuunya, ng'emmeme yange esagambiza nti waliwo omwana ali mu nnyumba y'Abawalabu ali mu kuyita kubanga tolina wotya kuyingira. Katonda omulungi omwesigwa gwakola ebyewuunyo, tukusinza tukuddiza ekitiibwa kubanga oli mulungi emirembe n'emirembe. Amiina. Osaanidde Yesu ku mulembe guno Katonda wange, womenyamenyera ebigo n'okola obujulizi n'okola ebyesigwa kubanga oli mwesigwa. Ayi Katonda omulungi omwesigwa, ayi Omwoyo Omutukuvu gwakola ebyekisigwa, asensera n'omaamira n'otuula n'osulawo Mukama n'okola obujulizi, yegwe gwe tuyita. Osaanidde Mukama okola bikulu taata, weegulira ekitiibwa eri abakazi n'abasajja abakunoonya. Kitange jangu weerage nga bw'oteragangako. Kitange jangu weeyolese nga bw'oteyolesangako kwaba abakazi n'abasajja abakulemeddeko nga bagamba nti bino byebiro ebituufu ebyokunoonya Katonda wange. Osaanidde Mukama otulaze ekisa kyo n'obulungi bwo. Ensi bw'ogiggyeko ekizikiza taata kyewuunyisa. Ensi ogiggyeko ekizikiza olw'okwagala kwo n'amaanyi go n'obuyinza bwe twebaza. Oli mulungi kabaka bakabaka ku lw'abakazi n'abasajja ng'agamba can you imagine ekizikiza kivuddewo. Katonda omwesigwa nze neesigalawo. Oli mulungi mwesigwa. Taata tukuddiza ekitiibwa n'amatendo kubanga amatendo go gakulukuta eri abakazi n'abasajja abakunoonya entakera. Tukuddiza ekitiibwa n'amatendo nti oli mulungi, okola birungi taata, oyagala bulungi, olunda bulungi. Omukono gwo gwa kisa taata, naffe tudduke emisinde okujja mu maaso go okulangirira obulungi n'obulokozi gye tuli Mukama taata. Obukuumi obuva gy'oli taata Katonda wange, omuko oguva gy'oli, twebaza gwatutuusiza olwaleero. Tunaakusinza, tunaakuddizanga ekitiibwa nti oli mulamu gye tuli, okola bya bulamu era osumulula abakazi n'abasajja kubanga oyagala. Taata oyagala ate oyagaliza abo abakunoonya n'obawa ekisa n'obawanguza n'otukusa obulamu kubanga oli mwesigwa gwe bulamu bwaffe. Kabaka bakabaka ye gwasaasira wetusobeza wetuseseetuse n'otulaga obulokozi n'otuyita abaana ng'ensi etuyita byana naye gwe n'otuyita abaana. Weebale gwe ddaddi ow'emirembe atuyita abaana ng'ensi etuyita byana. Tunakuddiza ekitiibwa n'amatendo, ensi weetuyise ebyana naye nga gwate otuwembejja n'otuwa obujulizi, oli mukulu. Osaanidde kabaka bakabaka ku mulembe guno Katonda wange ng'ensi yatuyita ebyana naye nga gwotuyita byebirungi. Osaanidde ayi Omwoyo Omutukuvu gwasembeza abakooye abazitowereddwa n'owumuzza ffe ssebo. Tukuddiza ekitiibwa ku mulembe guno kubanga oli mulungi ssebo. Ffe abasalawo okunoonya erinnya lyo taata Katonda omulungi omwesigwa, musondenyeeza ensi katulabe omukono gwo n'ekisa kyo n'obulokozi. Katulabe ettabaaza y'obulokozi ng'eyakiramu ffe Mukama ng'okola ebyesigwa gw'aggyewo ekiro. Ayi kabaka bakabaka olwaleero nga lumu Mukama sinkana buli mukazi, sinkana buli musajja ng'okola byewuunyo Mukama. Omukazi oyo omukwase ku byanoonya, omusajja oyo omukwase ku byanoonya kubanga oli mulungi. Katonda omulungi omwesigwa gwe atuyita abaana, gwatuwembejja, gwatusangula amaziga tukwebaza. Oli mulungi Yesu, gwalungamya abakazi n'abasajja nti togenda yaawo ojja kufuna akazibu, n'otulungamiza mu kkubo ery'obutukuvu n'obutuukirivu Mukama. Gwe yatujja mu bwenzi, yatujja mu bbaala, yatujja mu malogo, oli mulungi ssebo. Twesiga erinnya ettukuvu ery'Omwoyo Omutukuvu Katonda omulungi omwesigwa.
Katonda omulungi omwesigwa emigo egyakukubwa gyawonya ffe endwadde gyawonya ffe ebizibu gyawonya ffe obusamize tukwebaza kabaka twewongaawo omukono gwo taata okola ebikulu ebyamaanyi mu linnya erya Yesu Mwana Katonda omulamu. Oli mulungi ddadi okola birungi ddadi tukuddiza ekitiibwa n'amatendo kubanga otwagadde otenderezebwe ng'emirembe n'emirembe amiina kubanga oli mulungi. Kabaka tukwasa famire zaffe abaana baffe abakyala baffe abaami baffe kubanga oli mulungi taata. Tunakusinzanga emirembe gyonna kubanga oli mwesigwa. Yegwe Katonda w'abalina omubiri naffe tuli mu maaso go kubanga yegwe Katonda waffe. Tunakusinzanga tunakuddiza ekitiibwa kubanga omenye ebigo. Kabaka oli mulungi okola byesigwa eri abakazi n'abasajja abakuyita entakera. Abo balemedde mu maaso go nga bakuyita nga balemeddeko okukulaba taata era bali kulaba. Katonda omulungi omwesigwa ekigambo kyo kiramu ekigambo kyo kituwoomera kitufuukidde ekintu ekisinga omuwendo mu bulamu bwaffe. Laba Mukama gwasaasidde ffe ensi be yayitanga abanaku ensi be yayitanga abanaku abazaalibwa obubi abalina ebisiraani nga watukkiriza mu maaso goffe abalina ebisiraani otufuula omukisa. Osaanidde Yesu taata ensi bwe yatuvunula obubi eggulu lituvunudde bulungi twebaza. Oli mulungi Mukama okola bikulu ssebo we batuyitira ab'ebisiraani we batuyitira abo abatagasa taata n'otuyita abagasa. Kitange omwoyo omutukuvu tukuwa engalo nga tukwebaza nti oli mulungi osaanidde. Ensi we yatunyomera ensi we yalaba nti ekika kye twazaalibwamu kyalemererwa kirina ebisiraani kirina ebikoligo. Kitange ffe n'otulaba nti ffe tulina omukisa okusingayo kubanga tuyita erinnya lyo. Webale gwe omulonzi eyalonda Mukama n'otulonda mu bukumi bw'abantu n'otufuula ensonga mu linnya erya Yesu Mwana Katonda omulamu. Ayi kabaka wa kabaka nyimirira mu kituli ku lw'omuwala n'omusajja oyo ali ku Bible Empire. Kitange mu linnya erya Yesu Mwana Katonda omulamu olwaleero mukyusisize price tag y'erinnya lye. Kitange ogiteekeko nti yeggwe munamukisa yeggwe mukisa mu linnya erya Yesu Mwana Katonda omulamu. Ensi bwe yakuvunula nga bakugalira amakubo Yesu kakugulirayo amakubo agaliko ekisa kye n'obulungi bwe tunamusinzanga emirembe n'emirembe amiina. Osaanidde Mukama Katonda omulungi omwesigwa gwafuula abakazi n'abasajja essanyukiro nga buli omu ayagala okusanyuka agenda wa mukazi oyo omusajja oyo. Taata oli mulungi oli wa kisa gwatulaze amaaso go gwatulaze ekitangaala ekiva eri eggulu. Tunakusinza tunakugulumizanga nti emirembe n'emirembe oli mulungi. Okola ebyesigwa twebaza okoze ebyesigwa tusinza. Katonda wange bwe tujjukira gye watulera ng'otujja okutuusa olwaleero emmeme zaffe zidduka emisinde ne twerekereza byonna ne tuyimirira mu maaso go okugamba nti oli mukulu oli wa kitiibwa okola bikulu. Weebale Katonda waffe otenderezebwe ng'emirembe n'emirembe kubanga osaanidde. Tunakusinza Yaawe tunakutenda Yaawe tunakuddiza ekitiibwa Yaawe tunakusinzanga Yaawe. Ensi eyagadde otukweka mu bunnya naye Mukama otukuumidde mu kitangaala kyo era otulabulidde mu kitangaala kyo nti yegwe Katonda yegwe ekisa kyaffe yegwe amaaso gaffe. Kabaka tukusinza tukuddiza ekitiibwa kubanga tokooye kutwagala tokooye kutulonda naye omukono gwo gutulonze emisana n'ekiro kubanga oli mulungi. Otulwanidde entalo twebaza otulwanidde entalo tusinza kubanga oli mulungi ssebo. Weebale Ssaabalwanyi ayi omwoyo omutukuvu tukusinza. Weebale gwatulope wa ddadi nti waliwo ebitutuukako naye nga tetumanya n'olwana n'osindika abamalayika abalwana ne tuwangula entalo. Osaanidde emirembe n'emirembe amiina okola bikulu taata tusinza. Otenderezebwe ng'emirembe n'emirembe amiina mu biro ebituufu bino w'okoledde ebyesigwa Kitange. Tukusinza tukuddiza ekitiibwa kubanga otwagadde otwagazizza bumalirivu n'ekisa kyo kimalirivu otwagadde. Kitange tusinza tutenda ku guno omulundi nti yeggwe Katonda yennyini. Kitange mpulya emmeme yange nga yeewuunya ng'esinza ng'etenda nti Katonda tewaliwo akulagidde kujjawo kiro ekizikiza nayo kijjewo olw'okwagalako. Kitange naffe tutandise naawe nnamba emu kubanga olwaleero lumu omwezi ogw'ekkumi taata naffe tutandika naawe nnamba emu. Bw'ajjewo ekizikiza n'otulaga olwaleero oli mukulu osaanidde okola bya kisa. Tukusinza tukuddiza ekitiibwa nti oli mulungi ssebo. Ayi kabaka susumulula amafuta n'ekisa kyo ekisa ekyo kye watugambye nti guno omwezi gwakwatako. Omukazi n'omusajja oyo akwateko ebyo byanoonya mu nsi eno ey'abalamu. Katonda wange omulungi omwesigwa watutonda tubeere mu nsi eno nti ebiro we binaaba bituuse emyoyo gyaffe giridda gy'oli. Naye Mukama taata tukkuse ebyensi eno tubikwateko mu guno omwezi ogw'ekkumi mu linnya erya Yesu Mwana Katonda omulamu. Sumulula amafuta n'ekisa n'obulungi bwo mu linnya erya Yesu Mwana Katonda omulamu tukwate ku by'ekisa ensi byetasuubira kubeera kubanga ensi yatuvunula dda nti ffe tuli bikolimo.
naye katonda wange gwakwasa ku mukisa leka omukisa gwo gusumuluka okuva eri eggulu taata nga guyikira buli mukazi n'omusajja. Kitange nsumulula omukisa mu nsonda ennya ez'ensi ogwo guyikira abakazi n'abasajja ne bawangula mu nsi y'abalamu mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Ayi kabaka tuteeka Bible Empire mikono gyo ssebo osumulule gwakoze ebikulu gwayagadde mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Buli mukazi n'omusajja akwate ku buwanguzi obulamu obuwangula Katonda omulungi omwesigwa. Buli mukazi oyo akyanoonya akirabe mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Guno omwezi ogw'okwatako kw'ebyo ebiruubirirwa mu Katonda kabaka ensi yanyooma bakwate ku biruubirirwa ebiva eri Katonda kubanga oli mulamu okola bikulu ssebo ye gwanyweza ekigambo kyo n'okifukirira ne kibaala mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Nkusinza ku lw'abakazi, nkusinza ku lw'abasajja, ye gwe Katonda akola ebyo byonna nga tusinza. Taata otenderezebwe ng'emirembe n'emirembe amiina. Guno omwezi omukazi oyo akwate ku byayagala, omusajja oyo akwate ku byayagala, ate bibeerewo emirembe n'emirembe amiina. Owanguza ssebo, owanguza ddadi, ayi Katonda omulungi omuwanguza ssebo, tukuyita owanguze abakazi n'abasajja. Kabaka gwe eyasitula amanya ga jjajjaffe Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo n'ogafuula omukisa mu nsi eno ey'abalamu emirembe n'emirembe amiina. Situla buli linnya lya mukazi n'omusajja olwaleero omufuule omulembe ogulyogerwako emirembe n'emirembe amiina. Nti omukazi oyo yanoonya Katonda n'amulaba, omusajja oyo yanoonya Katonda n'amulaba. Katonda wange naffe tusitula famire zaffe nga tuzikwasa mikono gyo. Katonda omulungi omwesigwa okole ebyewuunyo. Katonda omulungi omwesigwa owonye, osaasire, osumulule nga bw'otasumululangako emirembe n'emirembe amiina. Tunakusinza, tunakugulumizanga ye gwamenya ebigo by'abalabe. Taata tunakusinza ffe twewonze emikono gyo kubanga ewali gwe tewaliwo kikulema. Kitange buli lutalo lw'olwana oluwangula n'olwaleero baako omukazi n'omusajja gw'owanguza olutalo lwe bayita bwavu mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Taata lwana entalo ze bayita mabanja oziwangule mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu kubanga owangula nazo ne zitamanya nga zivuddewo. Katonda omulungi gwa lwana owangule, owanguze abakazi n'abasajja. Leero gwe omuwanguzi waffe tukuyita mu mwezi guno nga lumu ssebo olwane olutalo lw'omukazi n'omusajja omuwanguze emirembe n'emirembe amiina. Ayi kabaka tukuyita eri abakazi abo abasharinga ekigambo kyo. Katonda wange balwanire tebaddamu okwerwanira kuguno omulundi kuguno omwezi taata. Abo abasharinga Bible Empire abasharinga ejiri taata balwanire obawanguze emirembe n'emirembe amiina. Ye gwe Katonda nga tukwasa omwezi gwaffe gwagutuleseemu naffe toyamba mikono gyo era nga towonga gy'oli kubanga ye gwe omuwanguzi. Ayi kabaka wanguza abakazi n'abasajja osobola era okola bikulu ssebo. Ayi Katonda omulungi omwesigwa oba omukazi oyo n'omuwanguza ng'alina famire emuzadde taata kikole mangu kubanga oli mwesigwa. Wagamba tukulagire taata onookolerangawo mangu. Taata omusajja oyo oba omukazi oyo oba kineetaagisa kuzaalibwa mu famire eyo wagenda okulabira ekisa taata kikole mu bwangu nnyo kubanga ekisa kyo kiri kumpi nnyo era kikola mangu ddala. Tunakusinza tunakudizanga ekitiibwa gwe awanguza abakazi n'abasajja ku mulembe guno kabaka ssebo okole ebyesigwa mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Ye gwe Katonda eyatuwonya COVID-19 baako omukazi gwokyalira baako omusajja gwokyalira ng'owonya buwonya ekiro kya leero erituntu lya leero mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Sisinkana buli bulamu bwa mukazi n'omusajja owangula ekyo ekibadde kimuwangula mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Osaanidde mukwano gwaffe tusinza tugulumiza mu nsonda ennya ez'ensi otulaze amaaso go ogyewo ekizikiza. Wabeewo omukazi avaako ekizikiza ky'endwadde, wabeewoko omusajja avaako ekizikiza ky'endwadde, wabeewo omukazi avaako ekizikiza ky'okufa, wabeewoko omusajja avaako ekizikiza ky'okufa kubanga oli mulungi osaanidde. Tunakusinza gwajjawo ebizikiza by'okufa by'amagombe. Tunakusinza tunakugulumiza kubanga tuli mikono gyo ddadi. Tunakusinza tunakudiza ekitiibwa kubanga osaanidde ku lw'abamaama baffe ku lw'abataata baffe b'owonya. Kitange omukono gwo gusisinkana abakazi ne gubawonya. Kitange nga tegukubye enduulu. Leka omukono gwo guyikire buli mukazi n'omusajja nga guwonya mangu ddala. Omukono gwo guyikire buli mukazi n'omusajja nga guwonya mangu ddala. Ayi kabaka nange ngutumye musinde ddala gudduke eri muliira kitange oyo gwampisaamu kitange bwe wabaddewo ekimuluma kyonna kitange omusinkane tundu lya leero mukolere ebyewuunyo kitange kubanga eggulu lyewuunyisa. Katonda omulungi omwesigwa tuteeka bamaama ababakyala ababaami abo Katonda omulungi omwesigwa taata obawonye bakadde baabwe akyalina mukadde we nga mulwadde kitange leka ekisa kyo kimaamire kibeere ku oyo omukazi n'omukyala oyo Katonda omulungi omwesigwa mu nnaku 2-3 taata omukazi oyo ajulire kubanga ekigambo kya Katonda kiramu era kiwonya era kizuukiza mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu.
tukusinza tukuddiza ekitiibwa kubanga ekisa kyo wekiri n'obulokozi weebuli eri abaana baffe bw'alokola Mukama Taata alokolera ddala okola ebyesigwa kubanga oli mulungi Yesu. Taata tukuddiza ekitiibwa kubanga oli mulamu okola biramu. Taata okwagala kukulamu gye tuli tukuddiza ekitiibwa n'amatendo. Taata tunakusinza tunakugulumizanga kubanga amaaso go meesigwa galaba buziba sibo neoteera bawugwo we galaba. Leka gatunuulire omukazi oyo yebuziba kagatunuulire omusajja oyo yebuziba gakole ebyewuunyo mu nsene ey'abalamu mu linnya erya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Okola bikulu ssebo tukusinza mu linnya erisinga amannya gonna erya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Twebaza tusinza tumuddiza ekitiibwa mulungi Yesu. Agulumizibwe Katonda omulamu akuleesemu October olw'okwesiima n'ekisa kye kubanga mulungi. Yeebazibwe Katonda omulamu kugwe nange tumuddiriza ekitiibwa n'amatendo nti asaanidde. Ye Katonda waffe, ye mutonzi waffe, yalagira ekiro kiveewo, yalagira emisana kyusibwemu, n'akola ebikulu eby'amaanyi kubanga mulungi. Ye Katonda oyo akwagadde n'anjagala, ye Katonda atukuŋŋaanya, babiri basatu bakuŋŋaana mu masekati gaffe wabeerawo Katonda. Wali awulira era atwala essaala yo neyange mu mannya g'Omwoyo Omutukuvu. Tumuddiza ekitiibwa n'amatendo nti mulungi akola bikulu mu linnya erya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Tuli mu Yobu 22 olunyiriri lwa 27 kubanga mulungi asaanidde. 27 na 28 ze tuba tugabana tukiyite emisana lya leero nti Mukama anywezezza ekigambo kye gye tuli. Agulumizibwe Katonda omulamu. Yeebazibwe Mukama waffe. Yobu 22:27 onoosabanga okusaba kwo eri ye naye anaakuwuliranga. Ye Mukama Katonda awulira kati. Onoosabanga okusaba kwo eri ye naye anaakuwuliranga. Era onoosasulanga obweyamo bwo 28 era onoolangiriranga ekigambo ne kinywera gy'oli. Onolangiriranga ekigambo n'ekinywera gy'oli. Agulumizibwe Katonda omulungi anyweza ekigambo gy'oli. Anyweza okusabako. Akola ebyekisa nga lumu olwaleero October. Yakuleese toyina weweeyambye, toyina mukago weewadde, sina mukago neewadde, naye ayagala osabe yatiikinge. Banyabo ne bassebo nkusabira ekisa kya Katonda kitiikinge ebyo by'osabye olwaleero. Nkusabira ekisa kya Katonda kitiikinge emmeeme eyo kigirabe nnyo awulire okusabako emisana ga leero mu linnya erya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Mwesigwa tumusinza tumuddiza ekitiibwa wonna wooli wawe leka ekitiibwa n'amatendo kyonna kiwulire. Agulumizibwe oyo omulungi Yesu. Onoosabanga okusaba kwo eri ye naye anaawuliranga. Banyabo ne bassebo b'obeera maaso ga Kristo akuwulira. Bw'okoobola bw'oti ng'awulira. Naye olwaleero nkusabira essaala eno Mukama akutiikinge, eggulu likutiikinge. Yeebazibwe Katonda atiikinga. Yeebazibwe Kristo addamu ng'atiikinga. Yeebazibwe omuyinza w'ebintu yenna atiikinga abakazi n'abasajja. Olwaleero akutiikinge. Nzize kusabira ssente nange okwesabira ssente. Nzize okusabira obulamu Mukama akutiikinge. Nzize okusabira tiketi ne visa akutiikinge. Nzize okusabira omulimu ogwesa Katonda w'ekitiibwa akutiikinge. Nzize okusabira amagoba ag'ennyamiza omulabe. Nzize okusabira ag'ennyamiza omulabe. Nzize okusabira obuwanguzi. Nzize okusabira omukono gwa Mukama Katonda gukuliraane gukole ebyesigwa kubanga mwesigwa. Agulumizibwe oyo Yesu waffe omulungi omwesigwa. Owulirwa ekyo kubanga kyosabira kyoyagala. Nsabe eggulu olwaleero likuwulire nnyo emirembe n'emirembe. Amiina kubanga mulungi Yesu. Atenderezebwa awulira abakazi n'abasajja mu ssaawa eno gy'atuwadde nga si ffe tweyise wabula ng'atuyise mu kubeerawo kwe. Tumuddiza ekitiibwa n'amatendo nti mulungi ddadi akola birungi ddadi. Tumusinza akola bya kisa. Agulumizibwe Katonda w'abakazi n'abasajja abo bali mu kisa kye ku ssaawa eno nga bamusinza bamuddiza ekitiibwa. Yeebazibwe Kristo. Tandika ne Yesu malize ne Yesu anaakulaga obulokozi emisana n'ekiro kubanga mulungi. Yeebazibwe Katonda omulungi omwesigwa. Kanneesibe ku lunyiri luno olwa 27 Mukama akumpereko amafuta ku lunyiri luno. Onoosabanga okusabako eri ye naye anaakuwuliranga. Nsaba Mukama Katonda omuyinza w'ebintu mu kaseera kano buli mukazi n'omusajja ali mu koowola owulirwe eggulu mu linnya erya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Owulirwe Katonda wo. Osabye emirundi mingi n'ogande maama obanze siwulirwa.
okowodde ebiseera bingi ng'ogamba ne ndabika nze siwulirwa. Ndabika nze siwulirwa. Mukama akuwulira olwaleero gw'akowodde obulamu eri ggwe, akowodde obulamu eri abaana bo, na buli muntu gw'osabidde obulamu Mukama akuwulire. Bangi abasabye nga banoonya maaso ga Katonda nga balowooza tebawulirwa. Olwali ekigambo kya Katonda kigamba nti owulirwe. Owulire by'okowoola ne by'osaba. Amaanyi g'eggulu gakuwulire kubanga mulungi asaanidde. Wakitiibwa mulamu akola biramu akuwulira olwaleero. Wabeewo omukazi n'omusajja agamba taata mpulira kubanga nkowoola. Mpulira ssebo onyweze ebigambo byange ku mmeeza yo. Kitange onteeke ku mmeeza eyo gye bayita emergency. Taata mpulira kubanga ntuddewo nteekako emergency. Teeka ku mmeeza ya emergency awe wali ekise kiri emergency. Taata ondabirire na kisa na emergency okole emergency eri obulamu bwange kubanga oli mulungi. Osaanidde omulokozi Yesu gwakola emergency n'ogiira abakazi n'abasajja. Katonda omulungi omwesigwa mpulira. Katonda omulungi omwesigwa mpulira. Wagamba tetunaasiba ku nsi kinaasibibwanga eggulu. Ne kye tunaasumulanga bw'otyo onookolanga. Onoosumulanga ku ggulu n'osumulanga ne ku nsi eno. Taata baako kyosumula eri omukazi, sumula n'eri omusajja. Taata eggulu lisumule ne ku nsi wano kirisiivinge mangu ddala mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Yeebazibwe Kristo oyo asumulula omukisa n'obuwanguzi ssebo. Wulira abakazi n'abasajja bakowoola kubanga ekisa kyo kiramu n'amaanyi go malamu taata okola byesigwa. Tukuddiza ekitiibwa n'amatendo. Osinzibwe ng'emirembe n'emirembe amiina kubanga oli mwesigwa. Osaanidde gwa akolera mu emergency taata ku mulembe ogwo n'okolera mu emergency. Kabaka Sseboleko omukono gwo guyimbudde wonna olwaleero okole mu emergency eri abakazi n'abasajja kubanga oli mulamu. Osinzibwe ng'emirembe n'emirembe amiina okoze byesigwa taata owulira abakazi n'abasajja abakowoola. Nazze kuno ssebo ensi yonna wagiwuliranga ng'eyimiridde busimbalaala n'ekkiriza Katonda omulamu. Taata wulira omukazi n'omusajja oyo ayimiridde busimbalaala ng'okola ebikulu taata ku lw'abaana baffe, ku lwa famire zaffe, taata ku lw'abakadde baffe, ku lw'abaganda baffe kubanga omukono gwo mwesigwa. Yegwe Katonda talemererwangako, yegwe omutonzi waffe akola ebyesigwa ssebo. Haleluya. 27 Yobu 22:27 Onoosabanga okusaba kwo okuko eriye naye anaakuwuliranga. Bw'owulirwa eggulu. Banyabo ne bassebo ffenna tuwuliddwako eggulu. Kati tuli mwezi gwa 10 gwakukwatako ebyo bye tusabira. Gwakulaba Katonda. Gwakukwata ku Yesu. Ffe twebaza Katonda ku Bible Empire. Tuli mu biro nga yeerondera. Era ekiro kyaleero agenda kwerondera. Agenda kukola obweyamu nga yeerondera. Agulumizibwa oyo yeerondera. Atenderezebwa oyo yeerondera. N'alaga amaaso ge kubanga yeerondera. Waliwo oyagala eggulu likulonde. Bannyabo ne bassebo abantu basaba nga tebamanyi nti bawulirwa. Naye ate nga Yesu abaawulira. Abaddamu essaala zaffe. Ebikutuukako byonna wabyogerako dda. Kati ayagala bakazi n'abasajja abasigala nga boogera gy'ali. Era be balaba Katonda, be bawulirwa Katonda. Wabe omukazi agamba Yesu nti taata mpulira, essala yange eno giwulire. Emisana lya leero mpulira Mukama. Mpulira wano wendi. Wano wensinzidde mpulira. Taata baako ebigambo by'owulira. Nze ali mu nyumba y'Abawalabu mpulira. Nze ali mu ensi mpulira. Taata mpulira. Mukama Katonda awulira. Eyo essaala yiyo. Onoosabanga okusaba kwo eriye. Kitaffe ali mu ggulu n'awulira. Mugambe ssebo mpulira. Yesu mpulira. Wulira emmeeme yange ssebo yeetaaga. Wulira obulamu bwange neetaaga. Neewaayo mikono gyo mpulire taata. Neewaayo mu kwagala kwo mpulire ssebo. Mpulira taata. Mpulira omwoyo omutukuvu. Nkulembera ssebo. Mpulira. Onoosabanga okusaba kwo eriye. Naye anaakuwuliranga. Abantu batono abasaba. N'agamba nti era abantu ffenna nange kennyini Mukama ssebo bw'onompulira n'omponya naakolanga kino. Bw'onompulira n'omponya nange naakuweerezanga bwenti.
ekintu ekyo kinyweze ekyokuweereza Mukama, ekintu ekyo kiremereko ekyokuweereza Katonda. Mugamba akuwulire naawe onoogasa mu bwakabaka bwe. Mugambe ssebo mpulira nange naagasa kino. Kola endagaano ne Kristo, endagaano egenda okukuuma. Kola endagaano ne Katonda we. Taata mpulira, bwagaba omukisa ssebo, bw'onompa omukisa n'ayamba, taata n'akuweeranga, n'akolanga obweyamo gy'oli. Taata mpulira ssebo, omponye ekirwadde kino, nange naayingiranga mu mpya zo nga nsinza nga ndeese okwebaza. Taata mpulira, bw'ononkolera ABC data mpulira, Kitange ali mu ggulu mpulira. Olwaleero nga lumu ogw'ekkumi ndirujjukira emirembe n'emirembe, amiina, nti wampulira. Wampulira ssebo, wampulira nga nkoowoola, wampulira nga nkaaba, wampulira nga emmeeme yange eyaayaana. Mpulira ssebo, mu bakazi n'abasajja abazimba mpulira taata. Mpulira abakola ebintu ne biggwa mpulira ssebo. Ayi Omwoyo Omutukuvu mpulira. Ayi Katonda wange mpulira. Omutonzi wange mpulira. Ow'ekisa mpulira. Yesu mpulira. Taata mpulira. Atenderezebwa oyo awulira. Atenderezebwa oyo eri omukazi n'omusajja asaba awulirwe. Agulumizibwe Katonda omulamu. Yeebazibwe oyo akola ebyesigwa awulira. Amiina. Era onoolangiriranga ekigambo ne kinywera gy'oli. N'omusana gunaayakiranga amakubo go. N'omusana gunaayakiranga amakubo go olw'ekigambo. Onoolangiriranga ekigambo ne kinywera gy'oli. Bannyabo ne bassebo bw'olangirira ekigambo kinywera gy'oli, n'omusana ne gwakira amakubo go. Kati tulangirira ekigambo kinywere gye tuli, kyakire okitobba ono, tulabe ebyesigwa tubikwateko. Atenderezebwe Mukama, asinzibwe Katonda omulungi omwesigwa. Kabi olangirira ekigambo nga kinywera gy'oli. Agulumizibwe anyweza ekigambo gye tuli. Ye Mukama waffe Yesu Kristo. Ye Mukama waffe alera abaana be. Ye Mukama akola ebyesigwa. Atenderezebwe Mukama waffe Yesu. Tumudize ekitiibwa n'amatendo kubanga mulungi. Katonda omulungi omwesigwa. Nakalema Kristina agambye, nsaba omulimu omupya mu mwezi guno. Omupya taata. Agulumizibwe Katonda omulungi. Yasaba mulimu omujja. Kati ekigambo kiri mu kunywera. Eggulu linyweza emisana lya leero. Eggulu linyweza. Yesu Kristo yeebazibwe. Mukama anyweza ekyo ky'osabye. Zigenda okuyitawo wiiki 2 nga Mukama akoze ebyewuunyo. Kubanga onoolangiriranga ekigambo ne kinywera. Mukama anyweza ekigambo kyo Kristine mu linnya erya Yesu Mwana Katonda omulamu. Katonda omulungi omwesigwa anonyweza ekigambo ekyo ky'olangiridde mu kukkiriza kinywere mu mannya g'Omwoyo Omutukuvu. Katonda akifukirire akuwa obuwanguzi mu nsi eno ey'abalamu. Yeebazibwe Kristo Yesu. Tuli mu maaso ge tulangirira kigambo kinywere eri obulamu bwaffe mu mannya g'Omwoyo Omutukuvu kubanga mulungi. Ye Yesu Kristo. Yeebazibwe Katonda. Era onoolangiriranga ekigambo ne kinywera gy'oli. Kyoyagala kigenda kunywera gy'oli. Amen. Ekigambo kyoyagala kigenda kunywera gy'oli mu mwezi guno. Yensonga tuli mu maaso ge tugumukwasa. Yensonga lwaki atwagadde. Katonda omulungi omwesigwa, tukwebaza. Mbabazi Saaro agambye muwonye okuva mu ntobo y'ebigere paka waggulu ku gundi ku nviiri. Anaakuweera obujulizi. Kitange buli emmeeme ya Mbabazi. Kitange omuwonye omwesa obujulizi bw'atasuubirangako mu linnya lya Yesu Mwana Katonda omulamu. Katonda omulungi omuggulirewo okole ebyesigwa kubanga oli mwesigwa. Tunaakudiza ekitiibwa n'amatendo nga Mbabazi ajulira. Kabaka bakabaka tunayimusa emmeeme zaffe gy'oli kubanga okoze bikulu ssebo. Mu linnya erya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu. Katonda omulungi omwesigwa tukwebaza ku lwitashira. Oli mulungi omwesigwa tumuteeka mu mikono gyo. Katonda wange kola ekigambo ekijja eri obulamu bwe.
kola omukono gw'omujja kitange gumuwembejje bujja taata omwezi guno ogw'ekkumi tumuteeka mu mikono gyo kabaka bakabaka okola ebyesigwa mu linnya erya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Amen. Yesu Kristo atenderezibwe agulumizibwe Katonda. Ebiro byebyo ebyokulangirira ekigambo, ebyokunywerera mu kigambo, ebyokwagala Katonda. Amina. Ebyokwagala Katonda, ebiro ebyokulemerako, ebiro ebyokukkiriza ennyo bye bino. Bino biro byakukkiriza, bino biro byakwewaayo, bino biro byakulemerako, bino biro byakwagala Katonda. Amina. Atenderezebwe omulamu Yesu. Tumuddize ekitiibwa n'amatendo kubanga asaanidde. Tuli mu biro Mukama yeerondera. Alonda. Akola ebyesigwa alonda. Bannyawo ne bassebo eyalondeddwa eggulu n'owulira erinnya lyo naawe atanaliwulira ng'ogenda ddiwulira. Clap your hands to God. Beera ku saavisi za Bible Empire ez'ekiro. Mukama alina kyakola ky'amaanyi ate ogenda kiraba mu maanyi era ogenda kuwangula mu maanyi. Tuddiza Katonda ekitiibwa kubanga guno gwe mulembe gwaffe. Amen. Bw'obanga Mukama akuyise mu kibiina weekubire mu ngalo kubanga mwesigwa. Musinze mutende kubanga wakitiibwa. Guno omulembe gwaffe. Toyinaayo mulembe gugenda kujjanga mulala. Omulembe gugwo nange abagenda ogwenda osinga gutubeere. Banyabo ne bassebo jangu ku Bible Empire. Omwoyo mutukuvu alonda abakazi mu kibiina n'abasajja. Ne tubateeka wakati ne tulangirira ekigambo kubanga ye yeerondera. Banyabo ne bassebo twatandika ndowooza lwakubiri nga omwoyo mutukuvu yeerondera n'agamba agenda kulonda abakazi n'abasajja. Banyabo ne bassebo abakazi abalondeddwa balina obujulizi. Abakazi balina obujulizi, abasajja balina obujulizi mu nnaku 2-3. Eggulu lyalonze abakazi n'abasajja balina obujulizi bw'otamanyi. Olunaku luyinza okuba nga lwa leero, olunaku luyinza okuba nga lwa nkya. Agulumizibwe Katonda omulamu. Asinzibwe omulungi Yesu alonda mu kibiina ne tulangirira ekigambo ne kinywera ku gy'oli. Twebaza Katonda aleese omulembe ogwo. Mukama atuleetedde emirembe mingi ku Bible Empire naye ate guno gunyumidde. Gomanye ekigambo kya Katonda okuteeka mu maaso ga Katonda mu saavisi. Mukama n'akola ebyewuunyo. Tumuyimusa tumuddize ekitiibwa kubanga mulungi. Amiina. Julika bwe yagambye Nakanja Kolesita agambye nti Mukama omwezi guno Mukama taata nsaba yo ekyamagero. Ekyamagero kye kiriwa. Beera n'ekiro ekyoyagala nga Julika bwe wagambye taata nsaba poloti. Kyayagala akimanyi. Banyabo ne bassebo kyoba oyagala mu Katonda kimanye. Ekyamagero kye kiriwa. Oyinza okuba ekyamagero ng'oludde kulya kafene ne tukakuleetera wooli. Oyinza okuba oludde kulya ku kikajjo n'ofuna ekyamagero n'olya kakajjo. Naye waliwo ekyamagero ekikankanya omulabe kye weetaaga nga kirina n'erinnya lyakyo. Agulumizibwe Katonda omulamu. Diana Kawala yagambye ayagala kapito. Olabye ekyamagero kyayagala? Yeetaaga kapito. Agulumizibwe Katonda omulamu. Yebazibwe Katonda omulungi. Mama Teresa agambye taata okoze bingi mu bulamu bwange naye kati ku stage gwendiko neetaagayo omukisa gwa ssente. Katonda omulungi omwesigwa ogwo akuguggulire waakuwe ebingi ennyo naye akumpeera ssente kubanga azigaba. Banyabo ne bassebo abalokole muyiga okusaba ssente. Abakkiriza musabe ssente Katonda azigaba. Saba ssente. Kowola ssente. Saba ssente.
ng'omwana bagambye nti nze njagala musumba nze njagala kyamagero kya capital. Katonda omulungi omwesigwa akuggulirewo akumpeera ekyo. Mu linnya erya Yesu Omwana Katonda omulamu. Ivo agambye ye yeetaaga tiketi. Kabaka tutandise nawe Yesu gwagaba tiketi. Gabira omwana wo ow'obuwala tusiime. Taata tunaakusiima nti wamuwadde tiketi. Kitange leka amafuta gakaaga gaba tiketi ng'eri mutusiime Eve. Kabaka tunaakuddiza ekitiibwa kubanga oli mulungi. Osaanidde. Aleluya. Agulumizibwe kabaka kubanga mulungi asaanidde. Yeebazibwe Katonda omulamu. Kyonna ky'owandiika ky'oyagala Mukama kyagenda okulaba. Amiina. Katonda omulungi omwesigwa mpanisa emikono gy'oli kulwala litashira. Katonda omulungi omwesigwa sumulula. Muwa amaanyi. Yanukuza muliro. Mutega omuliro ogwako ogutazikira. Kabaka nga gwokya buli mbeera y'omulabe yonna ebadde musibyeko akanyaaga. Taata omukutuleko kyonna ekyo ekirondoola mu linnya erya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Patience agambye Mukama ye kitange musumulule financial breakthrough. Kitange mukolere ebyesigwa. Kabaka okole binene. Taata tunaakusinza tunaakuwa amatendo ng'ajulira nti Mukama okikoze. Kino nze kyenkute akankunda Esther. Mukama amaamire akole ebyesigwa asumulule. Katonda omulungi omwesigwa. Kabaka ssebo. Katonda omulungi omwesigwa akugabirire ozimbe akuwa omukisa akuwe ssente. Katonda omulungi omwesigwa toteeka buteesi Esawu mikono gyo naye Katonda abagatte mufuuke omuntu omu neyembaga eggwe mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Yesu awonye maama wa Teresa mangu ddala. Ekisa kya Katonda kimusisinkanye kimuwonye mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. N'ogundi n'omwami amuwa omulimu international job. Kabaka akole ebyesigwa. Kabaka akole ebyesigwa. Katonda omulungi omwesigwa eyatandika era amaliriza ennyumba yo Patience. Ayatandika amaliriza ennyumba mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Ye yatandika laba ng'ewedde mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Haleluya. Twebaza Katonda tumuddize ekitiibwa n'amatendo. Olwaleero nga lumu. Laba bw'osabye okusaba okulungi mu maaso ga Mukama. Baako kyewandiika nga kigulumiza Katonda nga kimulaga ekitiibwa. Towandiika nti atoyagala kugula booda. Yogera emmotoka. Yogera okuzimba. Yogera okugula ettaka. Yogera embaga. Akole ebyesigwa kubanga mulungi. Amen. Katonda omulungi yeeraga amaanyi ku mulimu gw'ogwo gw'oliko. Katonda omulungi yeeraga amaanyi. Ekitiibwa kya Katonda kibeere naawe. Nkulagiryako obujulizi bwe bayita tebyenkanika. Nkulangiryako obujulizi bwe bayita tebyenkanika. Yes Lord. Mukama akunkwatira ewantu. Akumpeera obujulizi nga babuyita tebyenkanika. Katonda omulungi omwesigwa akumpeera obujulizi nga buyitibwa tebyenkanika. Haleluya. Katonda akumpeera obujulizi grace faith. Nenga babuyita tebyenkanika nenga abukuwadde. Katonda akumpeera obujulizi mukazi gwe musajja gwali ku Bible Empire nga babuyita tebyenkanika naye nga abukuwadde. Tebyenkanika. Nenga Mukama akuwadde obujulizi tebyenkanika. Agulumizibwe Kristo agaba tebyenkanika. Akumpeera obujulizi tebyenkanika. Katonda ayambuyeko Rita Pish. Katonda akufuula ow'emirembe ng'akuwa ekyo ky'oyayaanira. Katonda omulungi akuwa ekyo ky'oyayaanira. Ekyo kye bayita tebyenkanika. Ogula ettaka nga terikwenkana. Katonda alikuwe watasuubira nti osobola okugulawo. Amiina. Akuwa ekyo kye bayita tebyenkanika. Mukyala mulira naawe nkusabidde. Mukama akuwe tebyenkanika. Akuwe tebyenkanika. Akole obujulizi bakugambe nti babuyita tebyenkanika. Katonda omulungi omwesigwa bwe yakolera maama wange n'amuzimbira ennyumba ng'ayise mu nze. Yagamba baana bange temuddamu kumpita. Mumpite tebifaanana abifuna. Kabi yalaba ng'afunye ennyumba ku nsi eno ey'abalamu.
yagamba nti ze bampita Alice tebifaanana abifuna. Mukama akuwa erinnya eppya Mama Teresa. Yagamba nti yenze Alice tebifaanana abifuna omubwati. Yesu Kristo yebaziwe. Mukama Katonda akuwe capital. Naye nga mu butuufu naawe byolina nga ne bw'okozesa towamanyi. Atenderezebwe Kristo Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Katonda akole ebyo. Mama bwe yasula mu nnyumba ye n'agamba nti nze Alice tebifaanana abifuna. Mukama akumpeera erinnya eppya mu mannya g'Omwoyo Omutukuvu. Mukama akumpeera erinnya eppya mu linnya lya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Ekisa kya Katonda kikumpeera erinnya eppya tebifaanana birina tebyenkanika. Bannange singa byali byenkana omuntu tebyeryenkanye muwala oyo oba omusajja oyo. Tebyalyenkanye paapu kubanga tebimwenkana. Kasajja kaako bwe katyo. Naye bambi bye kalina tebikenkana. Mukazi gwe Mukama Katonda abikumpeere kubanga awulira. Awulira okusaba kwo n'okwange mu linnya lya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Akuwa ebyo. Atenderezebwe Katonda omulungi omwesigwa. Katonda akujjuza ekisa n'obuwanguzi. Amafuta gano gakuyikire mu maanyi nga bagayita tebyenkanika. Ekyo Yesu akikuwe. Omulungi Yesu akikuwe. Akikubegere. Kikubeere mu linnya lya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Amiina. Atenderezebwe Mukama. Agulumizibwe omulungi Yesu. Tumuddize ekitiibwa n'amatendo. Wa kitiibwa asaanidde. Agulumizibwe omulungi Yesu. Yeebazibwe Katonda. Byonna tubiteeka mu ye singa si Mukama tetwali baddewa. Tukuŋŋaanyirwa Mukama Katonda. Singa ye, singa tabadde ye, waalindabyeko, nange saali kulabyeko. Naye waaba waali, leka tumuddize ekitiibwa n'amatendo kubanga akola bikulu. Amen. Ensi erina okwogerako nti Mukama nviiriddeyo. Ennaku yagifuula lugero ewange. Katonda w'abanaku anviiriddeyo. Amen. Atenderezebwe Kabaka wa Kabaka. Oyo akola ebyesigwa. Akola ebyesigwa. Singa si Mukama tetwalirabye ebyo bye twagala. Naye atukuŋŋaana olw'ekisa kye. Twebaza Katonda eddakiika zino zitumaze mu maaso. Atenderezebwe Kristo Yesu. Webale Yesu. Mukama. Aine. Mukama akikola yakinkolera. Ate amafuta ngakusabidde mu linnya lya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Aine Mukama Katonda akikuwe kubanga okisabye. Webale ssebo. Oyo akubeereddewo n'akutuusa mu saabiisi n'akikumpira akumpira okufumba omutugo. Singa si Mukama saali kulabye, saali kutegedde. Naye Mukama oyo akola ebyewuunya akwewuunyise mukwano gwange. Tomanyi gye waali badde naye Mukama atusisinkanya mulungi. Wakisa. Singa si Mukama. Kati akola byesigwa kubanga mulungi. Mazima. Mu linnya lya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Webale Yesu. Wangi. Mukama yatukuŋŋaanyiza. Kati twebaza. Akoze bikulu. Ekyo akikoze nakirya Mukama akikoze mwesigwa. Gwe emmeeme eyo giteeke mu maaso ga Mukama Katonda agenda kufugirira. Senga awangudde mu linnya lya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Webale Yesu osaanidde. Singa si Mukama walisabye ani. Webale Yesu. Singa si Mukama. Mazima wali badde wanaali badde watwalisabye atya. Naawe agamafuta mu linnya lya Yesu Mwana wa Katonda omulamu agakola ebitashira. Akuwe eky'omuyinka. Mwesigwa akola bikulu. Akola byesigwa. Tomuddize ekitiibwa n'amatendo waali mulamu. Webale ssebo. Tukwebaza.
Amina. Webale Yesu ekikoze. Nga Mukama wange. Mazima. Webale Yesu. Mukama webale. Amina. Amina. Singa Mukama. Katonda omulungi omwesigwa akumpere October okukwata kwebyo byoyagala. Akumpere ekyo kyosabira kubanga akikoze ye Mukama. Agulumizibwe Kristo Yesu. Katonda omulungi omwesigwa akwase ku binene, akwase ku byekisa, akuwa amafuta g'ekyo kyoyagala, akamwaka akajuza ekisa n'amaanyi mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Asaanidde akola bikulu mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Kabaka ba kabaka ssebo mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Kabaka ba kabaka akola ebyesigwa kubanga oli mwesigwa mu mannya g'Omwoyo Omutukuvu. Tukuddiza ekitiibwa n'amatendo kubanga otwakadde okoze bya kisa mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Omukono gwa Mukama Katonda gusigale naawe, osigale mu kisa kya Kristo Yesu, akwase ku binene mu mwezi guno mu linnya erya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu nga tusabye. God bless you. Tusinkane mu maanyi ku ssaawa 3 nga Mukama yeerondera abakazi n'abasajja jangu mu saavisi. Mukama yali kulonda tukuteeka mu maaso ga Kristo n'akola ebyewuunyo. Amina. God bless you. Baagaliza October w'obuwanguzi gy'oli nagyendi mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. God bless you, my sister, my brother. God bless you.